Omulabi wa Simairo TV omulungi twagala okukula musako yo najo sinze okulabika ng'olaba era tweyongedde okulabika nga tweyubula student gemanya twagala okulabika nga tweyongera okutuusaako ebyo bye wali owulidde naye nga tokakasa oba bituufu oba gyebiri balimba bagereesa oba beeyogeza twagala okwongera emboozi y'abasezi abantu beebuuza abasezi bano gye bali basezi tebaliiyo era bali abatya abantu ndino tulina omugenyi wa ffoono agenda tutuusaako ki ekyamutuukako ku nsonga ezifaanagana bwe zityo amannya sigenda gaatuukiriza olw'okwagala okukuuma ekitiibwa kye naye nga mu ngeri eyo njagala abeere nga ababuuzaako ate no tusobole okulabika nga tweyongerayo olunaku olwo olwaleero osiibya otya osuza otya oli otya nsiibya bulungi era ndi bulungi abalabi ba Smile TV nzize wano nga nina ensonga enkulu oba okubatuusaako ebyo ebyali bintuuseeko era nga nina obuzibu bwe njagala nti munyambe oba muntangazeemu weewaawo kale eddoboozi muliyewuliriddeko era bagamba nti lubaleewo omulamu tasamirirwa tugenda kubanga tunonoga obanga twongera okumanya ku kikwatagana n'abasezi era ku nsonga eyo bwe njagala okubuuliza omukyalo ono abasezi kituufu gye bali oba tebaliiyo abasezi kituufu gye bali wali olabeko ku musezi yesebo kale awo wenyini wetugenda otandikira njagala otubuulire abasezi abo bamanyiko otira watuuka otya okumanya abasezi n'okukkiriza nti abasezi batuufu abalabi ba Smile TV nze nga nze batunviira emubende ekyalo Kasambya batuzaala abaana musanvu bwe bamala otuzaala abaana omusanvu nze ndi mwana wa kusatu baganda bange ababiri ffena twali tusoma naye bwe twatuuka ssente ne zibula bwe zaabula muzeeyi waffe n'atugamba nti tutuule era baganda bange ababiri abakulu baatuula naye nze olw'ensonga nti nali nkyali muto ne baŋŋamba mmaliriza ey'okuna era bwe ntyo namaliriza siniya ey'okuna ne ntuula naye nga baganda bange olwedde bo bali mu bya mikono kati bwe namala siniya ey'okuna ne ntuula ewaka nga siina kye nkola ne wajja ssenga wange ssenga ono yali aviira laakaayi naye nze nga nze nali simanyi gy'aviira naye nga bamuzeeyi bakimanyi nti aviira laakaayi nga wa famire wa kika ssenga yajja bwe yatusanga nga tuli waka ffena nga tetulina bye tukola naŋŋamba nti tugende ffena naagamba muzeeyi wange bamuzeeyi ne bakkiriza weewaawo okwola olunaku ne nzijja n'essenga eraakaayi naye nali nawulirako nti eraakaayi bali abantu naye nga sirina bwino kati nze kye nakola nagenda ne ŋŋamba olwaye olw'okwagala okusoma ŋŋenda gendera mu kifaananyi nga sirya nnyama yonna ne nzijja n'essenga ne mugamba ssenga sirya nnyama bwe natuuka ewuwe ssenga ono yali alina ka bizinensi kale tekaali ka bizinensi kubanga yali neneko ekyalo ssenga we yali awangaalira kawanga we namusanga ng'abeera ne famire ye n'amaka ge naye ssenga yali alina bizinensi ng'atunda amatooke ago yali agatundira waka w'abeera ng'oluusi olumu bwe gaba nga mangi nga gatwale kasensera waliwo omuzeeyi baali bamuyita muzeeyi Matiya nga ssenga jajja amatooke naye nga muzeeyi Matiya oyo yali akaddiye ng'alina mutabanyi we nga bamuyita Kalegga nga Kalegga oyo yavunaanyizibwa ku lusuku kale nga ya kontroli nga buli kimu kati nga ŋŋenda ntandika okumanyira embeera ekyalo ssenga twatandikaga okugenda ffena ewa muzeeyi Matiya kakati omuvubuka oyo
yali ngatema amatoke ngatuga somba tugajja mu lusuku ngatuga teeka kumpi ne kubo olunaku olumu twali tuleseo enkota za matoke tano nagendo sanga ngaziri enkota mukaga nangamba enkota eyo njongeddeko gitwale mu gitunde naye nze ebiseera ebyo samanya lwaki ajongeddeko namanya olusa ateeseza nani nesenga kati enkota eyo natuuka n'engitunda kubanga yali nungi nnyo nga nnene sente ezo saazikozesa kubanga nali simanyi lwaki agitaddeko namanya olusa ajongeddeko lwaki lwa senga weewaawo kakati senga ajambuza sanga sente nyingi ne mugamba batongeze toke nagamba ekyo nga kirungi gwete wakuba njawulo ng'enjogera ennaku zino bweri saakuba njawulo olw'ensonga nali simanyi era namubuulire nga etooke bwali mpadde nemanyi nagamba ng'akoze atwongeza oyo kasitoma waffe kakati omulundi ogwokubiri ngenda neera nsangawo enkota endala we yaŋŋamba nangambe toke eryo litunde sente zo nalitunda zizo. Namubuuza lwaki? Nangamba nanti nkwagala. Kalego ono yali talina bigambo bingi yakomanga kyagamba nti nkwagala. Nengenda nga ntegera bwe nti era nabeera ng'anyongeza metoke nga buli lwentunda sente ezo nzitereka kubanga nali mazo tegeera. Kakati twabeera awo ne tubeera awo. Nga kalegata ndisofuka mukwano gwange. Senga yagendo kitegeera ngolwedde ndi rubuto. Senga bwe yakitegeera nti ndi rubuto yatabuka nnyo n'ayomba. Jukira nali nvudde waka nga kanyiza n'abazadde. Bwana bafunye akasente ngenda kuddayo ku ssomero. Naye senga olw'ensonga eyo yanyiga nnyo bwe yambuuza omuvubuka ne mugamba kubanga yali amumanyi ne tugenda ewa muzeeyi Matia kubanga ye yali kitaawe bwe twatuukayo ne batugobaganya nnyo n'enkomawo ewa ssenga bwe nabeera ewa ssenga nabeerawo nga wiikisi nga bbiri nga ndi rubuto ngolwedde eri bakimanyi neno bakimanyi naye ssenga yatya okukubira wa ab'ewaka katole nsonga nti kalega yali anjagala twabeereza mera teyaneegaana neŋŋenda nabeera ng'akomawo ewaka kiseera kyatuka neŋŋendayo kati nga tetwetoolodde neŋŋenda nentandika okubeera ne kalega we natuukirayo ebiseera ebyo nasanga ng'ennyama nyingi mu kiyungu nga bw'omanyi eby'abagole nze sanonooza nnyo naye ennyama eyo yabanga nga mikalo nga sigamba nti ennyama zine ziri fresh n'ennyama nyingi nga balina ebibanyi ng'oluusi baziwanika eyo oluusi nga zirengejja naye sabinonooza nnyo olw'ensonga olwedde kalego ono yali akimanyi nti sirya nnyama naye nga mbafumbira nga ndya byennyanja bijanjaalo biki bwe bityo naye ekiseera kyatuuka ne mmubuuza naye zino ennyama ennyingi we ziti muzijjawo omwami yaŋŋamba nti bakola mu lufula era ekiseera kijjatuuka bwe manjagala otegerayo nga vudde mu by'obugole ajja kuntwala ndageyo gye bakolera ekintu ekyo tekyankalubira nnyo olw'ensonga yaŋŋamba nti ajja kundagayo bwe ntyo n'embeera nga mbafumbira enva zaabwe nga balya ekiseera kyetooloola nzaala omwana omwana ono yali mwezi nga gumu n'afa bwe yafa tekyambeerera kizibu nnyo weewaawo ennaku ya maama yayitamu ng'omuzadde naye namanya bulijjo abantu bafa omwami wange kasita njagala tujja kuzaala omwana omulala n'embeera awo ne tubeera awo ebiseera tebyali biwanvu nfuna olubuto olulala bwe nafuna olubuto olulala
tutambula emyezi gitambula nga tetulina buzibu mu maka era nga tuli bulungi. Nzaala omwana ono abeerawo atambula emyezi gijyo mukaaga naye waliwo balamu bange nga bali kumpimpi. Omwana ono batandika nnyo ekintu kye basooka omuyigiriza yali nnyama. Kwegamba nga tebaagala alye kintu kyonna bwebanga supu bajjamuwanga ya nnyama. Nga babeera bagamba tetwagala obeere nga maama wo. Tetwagala obeere nga maama wo. Tekyambeerera kizibu nnyo olw'ensonga omwana yali mwana waabwe siina bwe nakigimugaana namuleka. Naye nga bw'omanyi nti ebbanga lyali lyetolodde nga ndina abantu era nga sirabawo obuzibu bwonna. Watuuka ekiseera nalimu ne mulamu wange omuwala n'angamba naye mugole lwaki togezaako kwena ennyama n'olaba. N'angamba ennyama eno enkalirire eba talina buzibu. Bwe ntyo nange ne mugamba nti nange nali nkiwuliddeko nti ennyama enkalirire eno eba talina buzibu tugikalirire kale bulungi tuteeke mu binyeebwa tewali ky'ogenda kuba. Twafumba saalemerako nnyo kubanga nange ebbanga lye nali mazeemu nti kyali tekikyankanga nnyo obanga sirina bweraliikirivu buli awo. Twafumba ennyama bwe byamala okujja olweggulooggulaawo ne ndya. Naye bwe namala okulya bwe nti natandika okuwulira ebbugumu netandika okuwulira nga njagala ng'okusesema sisesemye kale nga ndyawo sibitegeera. Naye ng'olwedde mmaze okulya ne ngenda mu nnyumba mwalimu omwami wange ne mugamba naye kiki nga mpulira njagala kunaaba. N'agamba naye ng'olya bwe katoli bulungi sooka owummulemu. Ne mugamba kata tempumule nga sinaabye ne mugamba kansooke naabeko n'alemerako. Ne mugamba nti era amazzi mu kiyigo mpulira siina maanyi naye nina okusooka okukola ki okunaaba. Omwami yagaana saamanya lwaki yagaana. Bwe ntyo ne nsitula ebbaafu ne ŋŋenda mu kiyigo naye bwe natuuka mu kiyigo ŋŋenda otuuka nga ebbaafu gye natuteerika amazzi teriiko mazzi. Nagamba oba mpunze oba sireeteddeeko mazzi. Amazzi nali nga taddeko naye saategeera bulungi oba tomanya kyajja kitya. Kyajja kitya. Naye ne muyita mu kumuyita nga njagala ndeetera amazzi. Yajja nakaggo. Akago ke yaleeta nali nnyimiridde yakankuba mu mugongo. Bwe yakankuba mu mugongo bwe ntyo ne ngwa wansi ne nzirika. Mu kuzirika saamanya ekyaddako. Naye bwe nagenda okudda engulu nasanga nga tuli ku malaalo. Amalaalo ago nali simanyi kitundu wawe tuli. Naye nga nziramu akategeera sezaala wange yaliwo oyo muzeeyi Matiya nga ne bba wange waali nga ne balamu bange babiri weebali naye nga bonna bali bwereere. Kwegamba nti kyansuula wala nnyo. Omwami wange kyava ŋŋamba nti nakusuubiza okulaga olufula wano luno lwe lufula. Saafuna kye muddamu kyonna nasiriikirira kubanga nali nga ndaba sezaala wange nga byonna sibitegeera. Akaga ako yali akalina. Waliwo entaana nga sijjukira muntu yafudde nti gundi yafudde. Nga we tuli sitegeerawo. Akata ako baakakwata sezaala wange yakakwata. Nakankuba mu mugongo. Bwe yakankuba mu mugongo ne mbeerawo nga nnyimiridde. N'akampa mu ngalo n'aŋŋamba kakube ku ntaana emirundi esatu. Ne nkakwata ne nkakuba ku ntaana emirundi esatu. Bwe nakakubako emirundi esatu omufuna avaayo. Omufuna avaayo atya mu ntaana awo? Omufu yavaayo nga bono ng'omuntu bw'anaafa
nge niba mweba sanga yegorode sigamanti yali yali ayimiride aha yavayo natukanga agwao nga yebakao kati natye nyo erabo yamara okuvayo sadda mukutegera nagenda okuddamu okuddenguru nga tuli mu rusuku olwa Musa kakati olusuku luno lwetwalimu nga terwa muzeyi Matiya Sezara wange yali alina olusuku lwa Musa nga lunene nga lukuyika nga satu twali wakati kati ngendo tuuka bwe bantuusiza nga neguli omulambo tugulina nga waliwo ekinya ekinya kino kyali kiwanvu era nga waliwo enku kati ndaba batandika okukuma omuliro bano batema bano bakola ki nze nga teri kale kwegamba nga teri kyentegera naye nga akategera nti bali mukola kino nga konkalina batandika okukuma omuliro nze nga ntudde ngaawo batandika okwokya ennyama eyo nga baŋŋamba luno lwe lufula tuli mu kwokya twagala oyige naawe nkyokome woogire neze nga gwe bagamba ebyo sitegeera naye nga muliŋŋamba wano nvuddewo ntya basooka ebitundu kino ekitundu kya kabina kye basooka okutema ne batema n'amabeere yali mukyala Bawange kyava tematema kakabina nayo kyane kajja bulungi. Nangamba tulye. Nali sisobola gana kubanga nali mmanyi weŋŋaanira. Ujja kufa. Nze gwe bagenda okuzaako. Tewadduka. Sasobola kudduka kubanga n'amanyi agadduka nali sigalina. Naguma bugumi ennyama ne bajyokya nejja nendyako. Bwe nali ako bwe nti era neziramu n'enzirika. Mudakiika nga zizo ne nkomawo enguru. Nagenda okuddamu enguru ngendo sanga nga basibye. Kale nga buli muntu bamusibidde mu ndagala. Ebitereke. Nga baŋŋamba eyo gitwale ewaka. Fena nga batugabidde. Bwe tutyo nali wakudda waka. Naye ekintu ekyasinga okumalako. Nti nagenda tuuke waka ng'omwami gwe nabadde naye eri ate nga yanzigulirawo. Mu kunzigulirawo bwe natuuka mu nnyumba bwe nti n'enziramu n'enzirika. Mu kuzirika zaalinga ssaawa ng'emu. Era nagenda okudda enguru ku ssaawa nga mukaaga ez'emisana. Nga n'omwami taliimu nga abasinga bonna tebaliimu waaliwo akaana kamu. Bwe nakwata omwana wange saddamu nagamba nti kino bakiro banoonya engoye ne nkwata omwana ne nziruka ne ŋŋenda ewa ssenga bwe natuuka ewa ssenga ne munyumiza buli kimu kyonna ekibaddewo ssenga teyadda mu kikola ki teyadda mu kugamba nti kino ssenga yali afunye ku busente bwe ekyo kwe kugenda ne tudda ekyotala ekyotala Wewao. Nafunira taxi. Nende te Kampala bwe natuke Kampala neninya mpake wafe. Kati bwe natuke wafe ekizibu kino ekyokuzirika ngambe nti kyabanga kitambo. Kyenzigiranga ne kinzigiranga kubanga mu wiki kyakubanga emirundi ng'esatu. Nga buliro kinkuba mpulira njagala kulya muntu. Wategere otya nti kati owulira otya ku bulamu obukadde n'obulamu bw'okuba nti ofuuse musezi oba tewamanya nti kati ofuuse musezi wabula wabuzaabuzibwa wakiwulira kyakugiranga kitya bwe wabeeranga mu bantu kiki ky'owulira ekintu kino kyanzigiranga entiisa nti nakitegeera nti ndidde muntu era buliro kyankubanga ne mpulira nga njagala kulya muntu Nemanya nti kati kino nfuuse musezi. Kubanga kyankubanga ne mpulira nga oba mubisi oba ayidde nga naye njagala kulya muntu.
era chambera ko ne chimbera ke myaka ejigenda mwebiri nenga bulire chankubanga bazade bange ne bankwata ne banzigalira mu kisenge mpaka nga chimvuddeko kugamba owono obusezi ngo maze kudda wamwe obusezi buno nzijambu wona bwenti nabere waka nga tusaba nenga bomanyi ebyo mucharo mugenda mchachi ne musaba ne mudde waka ngati tunatuka kusaba wano gosima tukotya kubanga ndabanga ingide wano mu kintu kyota tegera oyingide mbasezi bano ba kyangu nyo kukutogende ekintu kino simanyi nange bwe kyantukako nenze bwe nadde nguru nga bonna tebaliwo saga manti ngenda kunaba saga manti ngenda kola ki ewasenga wali kumpi natambule kubo ningende wasenga bwe natuke wasenga nankolera mu bwangu ngu bwe ntyo ningende waka mukugenda safu na buzibu bwonna abasezi bano enyama y'omuntu ojawulote ne yabasezi enyama y'abasezi y'omuntu ojawulote ne enyama jitu ya bulijonga enyama eno inze mu bisera bye natukirawo nti yabanga nkalirire naye mukugisara ngo gisara zino bazisanga ko katonotono ngo ruse mu gisanga ngeri maka braka ngo ruse eri maka green naye nze kale search teka ko nyuma nyo reso nga bangamba za mu rufura zibandwa de zibachi nga teziri nga zine namu kati yensonga nti ze cha search fa ko nyuna yenga kaberanga mu Au wakitegerera nti ki abasezi bano amagumba g'ennyama tusobola tubaagale kugamba tuwalaba ku magumba gano kumanya nti ennyama yali y'abantu nga tunaba kugenda mu ebyo ennyama eno bagireeta nga ntemeeteme era nga amagumba agalimu olaba nti gannyama ya bulijjo nga tosobola kugamba nti lino gumba liwanvu oba lino lya mukono aa anti ennyama y'ente ebeera mbaage y'omuntu baagikolanga batya gwe butamanya nti luno olususu kuliko olususu lw'omuntu nti kati baleese muntu nze saategeranga naye nga teyabeeranga na njawulo yonna yagamba nti eno bajawula ku nnyama ya nte anti kati gwe wali mupya bali basobola obutabitegeera basobola obutabifaako naye gwe omupya baakukwekanga batya kino ekintu kino obutatunulako kulaba lususu nze ekintu si kino saategeranga naye nga nze saakiraba kubanga mu bbanga lye namala nabo singa ogamba nti nali nakiraba nali njasobola okudduka nga bukyali nze nalabanga nnyama nga tewali kantu kagamba nti oba kano kagalo oba kano kaki nga teri kyendaba nga nze ndaba nnyama twagala omulabi waffe ategeere bulungi ku Smile TV kubanga emboozi z'abasezi bonna abazikola bantu basigala babukwegamba bafunamu engeri y'okubuusabuusa gw'osuubira mu kubeerako n'abasezi bano kiti kyewalaba ekyawukana n'abantu abalala ekintu kye nalabako nga kyawukana ku bantu abalala nti bo bwe batuukanga okulya bwe babanga bafamire obanga abatabani abalala bali bawasa naye ku ssaawa y'okulya nga bonna bajja wamu tukyagenda mu maaso nga omwana muwala atunnyonnyola kubanga kizibu kyensanze nti okufumbirwa omusezi nga tomanyi nti musezi kiyinzika okubeera nga kwegamba omuntu okukuleeta Kampala ng'ozze n'essente ozze n'ensawo naye n'otamanya Kampala bw'afaanana ogenda okuzuukuka nga byonna by'olina babitutte obadde okyatunnyonnyola awo ku nsonga y'ennyama baagibuzaabuza batya twagala tumanye ennyama eno bagireka oba baagibuzaabuza kubanga ennyama nze nsuubira okulengera wali ennyama y'omuntu timunda wano eyinza okwawukanamuuko nalindabyeko ku muntu atomeddwa naye kungulu kuno osigala ogamba y'omuntu bamutomedde nze kyenyinza okukakasa omulabi waffe wa Smile TV nti ennyama eno bw'obanga oli mupya obanga baagala ogikukweka basobola kubanga balina ekibanyi kati nga buli lwe tufumba oba ofumbye ekyo oba ofumba ki nga guno omuka gubeera gwambuka
kwegamba nti ennyama yegenda kukala kati bwe mara okukala oba tosobola gitegeera edda mu bulaka nga bonoogamba nti ennyama ngikaliridde egenda kumala emyezi ebiri kwesatu ng'ekyaliwo nga nkalu oba tosobola gitegeera baakolanga ki okubuzaabuza abantu obutabategeera ebbanga lye wabeerayo nze kimanyi oba abantu abamu baali babamanyi ekyo sikimanyi naye nze nga nze nali sikimanyi nti bali abantu era namanyanga mu lufula gye bakolera ennyama gye bakola ki gye bagijja era kyantwalira ebbanga erigenda mu myaka esatu nga sitegeeranga nti ennyama gye balya ya muntu oba omukwano guno gwe baakulaga gwakubuzaabuza baakwagala nnyo weewa sigenda kulimba okunjagala banjagala era baali tebankaka nti ogambe nti bali mu kulya nti olabe nga bakuka kugamba nti lyalyalya aa era okujja okuŋŋamba nti gezaako olabe kyali kitute ebbanga nga sikyalinamu kwemulugunya konna konna nti oba neeraliikirire mbu oba abantu oba ki aa